Tukwaniriza olunaku olwaleero okuba nga oli nange ku TV Africa oli mu program Perception oli nange da West Zulu ng'era tusinzidde mu kizungu okuba nga tukutuusaako programu eno ey'olunaku olwaleero. Onansonyiwa eddoboozi tujja kugendera awo mpola siri fine naye nga ekyo tekitugaana kubanga tujja ne tusomesa okusingako nga bwe mbadde ku Lwokubiri n'olunaku olwajjo naye olwaleero nsobola okufuna olungubaguba nezija ne tuba nga tubaako kye tusoma oba kye tuyiga ovukyera nga ekyolwaleero nja kitwala mu experience yange ne ku research wange gwe nzije nkola n'ow'abalala okujjako naddala mu nsi ekwasaganya emibiri gyaffe n'ebyendya era nga tubadde tulina topikize tulimu naye according to this kindeetedde okuba nga nsooka nenzirako ku sayidi eno ate butere okuba obulindala obuteekebwawo naddala ku bantu abafirika nti kondisoni ezimu zitera obaawo ne tuzitwala nga tetuzifaako nnyo naye nga ate bwezeekenneenya emabega zaafiirwangako nnyo era nja kuba nga nyingira mu nsonga eno tubeere nga tubaako obuntu bwe tuwekenneenya naddala ku nkola ey'okuba nga tulya n'okuba nga tujjanjabwa abamu n'okuba nga tulina ebintu bye tuteeka mu bulamu bwaffe ng'ate tubadde nga tetubigenderera oba nga ebimu tukola bukola nga bw'owulira nti bavaayo ne bagamba nti gundi alwadde kino muwe kye tuyita aspirini muwe kye tuyita panado muwe kye tuyita oba coartem oba muwe kye tuyita strepsils alwadde emimiro eddoboozi terifuluma bulungi. Ebintu ebyo ebiseera ebisinga abasinga tetugoberera eyitibwa RH incompatibility medication. Sijja kugonzaamu nnyo mu lulimi luno tujja kuba nga tutambula mu lulimi olwa sayansi naye nga tujja kusinziira ku bye tulya then mu kaseera akajja mu maaso tujja kubuukako tugende ku kye tuyita eddagala n'emibiri gyaffe ewamu mu maaso eyo. Kimanyi topiki ejja kubanyumira n'ebintu ebimu ebyenjawulo bye tunaaba tusobodde okuba nga tusangamu munda omwo. So nkugambya ntampulira bulungi yongera TV yo omaleyo eddoboozi lyange lirinamu obuzibu naye tujja kutambulira tofaayo ekisinga obukulu ojja kuba owulidde ebintu bye tugenda okusoma. Waliwo eŋŋombe egamba nti obulwadde bwonna tewali bulwadde bwonna bujjanjabi bwandya bukkirizibwa kuba nga bujjanjabwa ddagala. Kankitegeke bwe ntyo
teri bulwadde bwonna bujanjabwa mmere, diet therapy, ketogenic therapies bwe zityo. Bulwadde bwe butyo ate kwesanga kuba nga tufuuse abatumbaabo ne tubujanjabisa eddagala ekolerere ng'ate emmere eyandibadde ejjanjaba. Kuba nagamba nti when diet is wrong, European medicine is of no use. And still when diet is right, European medicine is of no use. So the best thing is the diet. So nekugamba no disease that can be treated by diet should be treated with other means. So diet is the most important. Okay? And that diet, food has to appear on a plate. Okay? Because ebiseera ebisinga tugamba eat food, lya emmere naye tolya nnyo, not too much. Eat food, not too much, mostly plants. Lya emmere tovubiika nnyo nnyo singa kulya bimera. Okay? Singa kulya bimera. So kubanga ebiseera ebisinga tugamba n'ogamba you become a better person when you have less on your plate, yet that less is more nutritious and important than okumala galya fa onsonga eyo. So bino byonna ebigambo tuba ne diet nyingi ez'enjawulo. Tulina gye tulya ey'emmere, tulina eri spiritual, eri mentale n'endala. Kubanga people tend to be generous when sharing their nonsense, fear and ignorance. You get that, okay? And while they seem quiet, eager to feed you with their negative, please remember one thing, that sometimes the diet we need to be fed on is a spiritual or an emotional one. Okay? Be cautious with what you feed your mind and your soul, plus your body. Don't intoxicate your body with whatever you put. Mukamwaku. Fuel yourself with positivity and let the fuel propel you into positive action. Kubanga you are what you eat, what you know, and what you do. But still, how do we know that what I eat, tumanya tutya nti kyendya kyekyo ekituufu erinze? Kubanga you might be eating what we call negativity. You are feeding your body with negativity. Omubiri gwo nga tegubyagala gwe ngolooza olya bulungi. Kubanga kugambye jjukira ebiseera ebisinga diet ebiseera ebimu ebeera spiritual oba emotional oba newala. For example, if you Baboshanti Rastafari, tolya kintu kyonna kivaamu musaayi. You don't. That is a spiritual system because these are vegans. So if they are eating the other diet, they are vegan, it is sometimes a spiritual one and emotional. But later when they sit, connecting to the vortices or musambu, sitting positions, ne basitula wana emikono to make this the star, to make what they call the Star of David. Ngabo, what they do, but when they do this, these would be the angles. Ngabo labo mutwe guno wegwanguka enkokola zange ngabo ziraba. And if you make them, they would make a triangle. Okay? Okuva ku mutwe okuka ngabo laba nti nkoze bwenti. That would be a triangle. Wait. Neno up to the head. So it means ne waba atudde wansi nga weesa amagulu, it would be another triangle superimposed into another triangle. Kola sitting up to get the kundalini, the chakras okubanga zitambula mu mubiri gwe, and then the right position for positive energy okubanga vibrating n'okuyita mu mubiri gwe, so that he can use emmere eri gy'akozeseza for what they call spiritual healing, physical healing and emotional healing. So in other words, aba against into what we call balance of the stimuli.
aba balance nze ne stimulate chovola abasajja ngabo asobola okutuula n'abeera musajja tubalabyeko aba meditating mu ice omuzira ng'atudde ne sitting position entuufu ate n'atandika okutuuyana. So it means they are in control of their body, not the weather controlling their body. They are the ones in control. Gosobola controlling ogugo. So it is all about awareness. N'okubanga twemanya, okay? Kati muli basanyufu. Eddoboozi eryo atukambwalira nnyo leero kalife liri awo nja kuwona. So nakugamba be conscious ng'ofeeding obwongo bwo, omubiri gwo n'omwoyo gwo n'ebyo by'olya. Ekitegeera omanyi saagala kubeera nga ba Claudius Piso oba Copernicus Piso oba Pirone de Yanga. Saagala kuba ngabo abakuwandikira in their manual ne bagamba what defiles a man is what comes out of his mouth, not what goes inside his mouth. But that statement with the biblical saying, I don't agree. That is absolutely tekifitting mu courtroom y'obwongo bwange. Nti ekidefiling omuntu oba ekimuvoola tikyekyo ekimuvaamu seekyo kyayingiza mu ye kyalya. That is foolish philosophy according to me nga nze Zulu. So kyekibawo olukusa bagende balye byonna ebintu ebiri filisi tebakube ekidefiling omuntu si kyekimuyingiramu kyekimuvaamu. So you advocate to eat rats, to do whatsoever byonna byemulya bye baagala ebyo byonna. That's not the way, that's not the African way, okay? Kubanga nkugambye oli kiki kyolya kikyomanyi na kikyokola, because what you eat will control what you speak. Emmere erina okuwa amagezi, erina okuwa a certain state of consciousness n'obeera nga oli with what we call intellectual vigilance, ng'oli mwekuumu mu bwongo bwo era nga reasoninga positively ne nature kubanga you have been in harmony with it era nga you know engeri gye bayisaamu omukulu n'omuto. So your senses of verbal diarrhea will not mature, they will cease. It will be a tumor cut out. Kati ojja kubanga ebikuvaamu they don't do what? Tebiku defiling. Because if you eat bad, what comes out of you is a defilement. Gwenova n'ogamba nti kyolya si kyekikudefiling wabula ekikuvaamu. Era bw'olya n'okuba empi kitegeeza bye walidde munda bye bikuleetedde ate empi eyo. So that philosophy of Bible is very, how do I call it? Cynical. It is cynical. SYNICAL. So don't accept that. Control what you eat. Control what you eat. You see? You see these digits. Zirina emigaso mingi okuyamba jonna digits zino nga bwe zeeweta. In fact, let's see, njagala okole bw'otya engalo zo ndaba oba you can even control your body. Nga bwe nkoze zange njagala oggyeko olugalo lumu ng'endala tezivuddeeko. Oggyeko olugalo lumu. Let me use the left. Oyinza olowooza gumu gwokka gwe gulukola. Oggyeko lumu ng'endala tezivuddeeyo olukkirize. Oddeyo oluzeeyo, oggyeyo olulala. Oluzeeyo, oggyeyo olulala. Just at randomly, you just break one. Olabe, ne kasita otandika ng'ozimenya zonna ne zikulaga, it means you are not in control of your body. You cannot tosobola directinga kutuuko kumu ne kuzina. You cannot make your nose yokka yebezina, for example. Nge bogirabye n'obonaaseka. It means you have to be in control of your body. Buli body part ng'osobola ogiragira nekola kino guno ne gukola kino. Most times we tubanga tukozesa, for example, fabatero kozesa ku mikono ebiri kye bayita ambidextrality.
okuba ne ambidextrity, it means you are in control of your body. But what controls your body? It's what you put into your body. Na biki by'omanyi era bye biba bigenda okukola ki okuvaamu. And most of the times engalo zino situleetera okuba nkugambye zetusooka okubalirako. If you can't control your fingers n'ogamba nti nzijjeeyo lumu lwokka nzijje naye gwe nga zonoyagala ziveeyo lumu, it means you have not perfected. Kubanga zezikuyamba to feed you, okuteeka mu kamwa. Kyova olaba ebiseera ebimu bagamba oli yali ali obutwa omukono ne gukankana ne biyiika. They are in connection with the nature and you. N'omanyi obwo bubadde butwa ebyo n'otakola ki n'otalya. Era gwe mukono gw'ovaayo ng'onnyonnyola gy'osonga mu bantu. Gye mikono gy'okozesa to acquire the sun, okubanga ogufuna with its positive energy, okureceiving helium n'ebirala byonna. Helium for healing. And then to make your melatonin and tyrosine 7 enzymes okubanga ziri active. Then gwe gukuyamba mu buli kimu. Ebiseera ebisinga whatever you want oyagala kikwata okyekeneenye. Zekuleetera okumpi okwekenneenya n'okugoba n'ogamba ekyo sikyagala oba ekyo kijje. So if you cannot control them, tonatuuka ku level eri. Naffe tetunatuuka era ku level ziri endala, naye at least somewhere oba olina mw'otuuseeko. So omanyi waliwo omukulu yagamba ti mu kulya gwe muzannyo gwokka mw'owangula ng'owanguddwa. Mu kulya gwe muzannyo ogumu ebiseera bisinga abasinga bwe muwangula nga muwanguddwa. Oba okitegeera embeera eno how can I njikuwe nti example eno. Omanyi philosophy nagamba it's a gift. You can't open up a factory of philosophy. Tosobola kugulawo kolero ya philosophy nti bamutundaawo. So kiba kitone. Okulya okwo gwe muzannyo gwokka mw'owangula naye nga owanguddwa. Kankikuwe for example, ne babaleeta ne bateekawo, you know, I see these companies ezisinga nga intoxicating abantu baffe, nga ministry za health ziri eyo, they just leave them, they are on a promotion, naye nga bali mu intoxicating abantu. Ne babaleetera ogucupa gwa soda ogunene bwe guti oba gubateera awo, ne babateera n'akagaati, akagaati akajjudde wali akanene ne bakateeka wali. Kati we bakateeka wali akagaati n'ekisoda ne bayitayo peya z'abantu ne mujja asajja bakawuulu bani bamugisha batekere sajja abakolamu ne bayingira ne bagamba kati ogenda kuwangula t-shirt oba enkofiira eya kampuni eno ekola soda aba bwati oba ki oba simu bwezi ti something like that. Ne babayimirizaawo ne bagamba asooka okumalawo wabula mwenna mu dakiika emu music ajja bastopinze nga mumaze basi ne ba MC n'abasiibula oba n'abasimbula 1 2 3 ne bateekamu tekino tititititi n'osumulula kisoda carbon dioxide n'alyoka akwata egaati n'ateekayo n'ayiwayo n'avuubikana n'agira olumala n'awangula ne bagamba banange oyo alya ne bagamba ne mu bonna ani asoose nti oyo ne bamuwa t-shirt ng'awangudde mu kulya naye he has lost. Ekisooka omubiri gwe tegudigestinze birungi ebyo byalidde. Ekyokubiri tamanyi oba it's part of his diet byalina okulya. Ekyokusatu tachekinzeeko
mulimu ingredients kimu bwe bamunywesezza ne byalidde. Ekyokuna tasoma ku expiry date wadde MC n'omugaati bwe baleese oba alidde bifu, then ne babakkiriza babere nga batradinga ebintu bwe babitambuze buli mu kyalo, they go and poison many. Nga you well know nti eŋŋaano esukka bweit terina kulibwa muntu olwa yeast alimu, n'okubanga ate omugatta n'otacarbonated sugar ne caramel n'obigatta wamu, you are committing suicide in your stomach. Omuntu ogenda mulwaza, bati babireeta ku promotion ne babibanywesa ne mulya, n'owangula t-shirt egenda okufuuka ekiwero eveemu langi egende n'obulamu bwo tebajja nagisikira, osigale ng'ofa because oli mu kwa marketing some product weyanga gwe bandiwadde sente to market, you only win cheap things to earn an early license to your death grave. Owangula license kutwala ku ntaana mangu. So that is unacceptable. Kyenkugambye kwekokulya gwe muzannyo mwowangula ng'ate owanguddwa. N'abasinza okulya emmere nalidde sowaani nyaabo nga bali kubbirire naye, is that what you have to eat? Kyekibadde munda, is your body willing to pay homage kweyo emmere gy'otaddemu munda? Akitegeera? So it is quite funny, mbalaba nnyo mu party. You know, olubuto bw'oteekamu, for example, zetuyita recipes oba ebirungo. First recipe egenzemu mu kyokulya eyo, bw'otabula n'endala oyinza oleeta kye tuyita food poisoning, oba oleetera obuzibu mu juice oba for example gastric juice aba munda mu lubuto, okubalansinga ebirungo biri bye wasoose olya ne bino. So at the end of the day you poison your body. Negwe ngowooza nasoose nenja kulya ababadde bali ku kidaala kyeri waggulu ey'abakoyo nenjivaamu nenzikamu yemperekeze banange ne naabo omweso nendi eyo ne bayita abakadde naye nga buli bafumbidde abalala banjawulo different birungo. Oli eyo yasama nalidde wawangudde naye ng'owanguddwa. That's what I'm speaking about. Now let's go and find out what happens in what we are supposed to eat. To developing Chitwita, we have what is called the herbal. Okay? The herbal system. Herbal system, yandibadde nga etuwa kyetuyise okubala the human blood group system n'engeri gye tutambulira. Engeri biki bye tulya n'engeri gye birespondinga n'emibiri gyaffe egy'enjawulo. We tusanga nga tuyina blood group A, that is a phenotype, nga ena blood group oba nga ena genotype eya AA oba eyitibwa AI, ne tuba ne phenotype eyitibwa B, neba ne genotype yeba ena gene. Okay? Now we tuba tugambye nti no tulina kye tuyita pheno Granda bokyogenda bigonzaamu mu nsonga eyo kuba kirabika ebintu biyinza okuleeta obuzibu. So we tugamba phenotype mu biology tutegeeza set eya characteristics ezibeera observable zoolabako mu ssekinnoomu nga ziva mu ngeri gye yeeyisaamu n'endaga y'obutonde ewamu n'obutonde. Engeri gyeyisaamu n'eyitibwa genotype, kubanga genotype ye genetic gye bayita genetic constitution eya buli individual organism. Buli kantu konna kasekinnoomu kalina ssemateeka ow'endaga butonde. Kati ssemateeka w'endaga butonde is called the genotype. Kati nkugambye phenotype A eyina genotype AA oba AI, nenkugamba phenotype B eyina genotype eyitibwa BB oba BI, nenkugamba AB esigaza ne AB O neba ne II. Tuba tutambulira ku kye tuyita zero or null language mu kyandibadde gene mapping mu nsonga ezo.
kubanga nkugambye phenotype yeba set ya observable characteristics zezirabibwako eneeyisa eya sekinoomu nga ziva mu ngeri gye yeeyisaamu n'endagala ye butonde constitution oba ssemateeka w'endagala ya butonde bwe ewamu ne environment. Kati ebintu bino bivaayo ne bibeera nga bituzaayo ku gurupu oba ku misaayi gyaffe kye tuyina gye bayita RH system ekitegeeza resus mu mbeera omwo. Era tulaba ebintu ebibaayo, tulaba ze tuyita cross matching, tulaba ze bayita identification taggers n'ebirala ebyenjawulo bye tuba nabyo nga tugenda okubiraba ne compatibility. Kati kitegeeza nti bwe tuba tugenze mu bintu ebyokuba nga tulya emmere, tulina emmere etali nnungi ku bantu aba blood group ez'enjawulo. Kinagamba kyekimu ekikwata ne ku ddagala n'osanga nti ono asiibwa quinine ate oli tasiibwa quinine. Lwaki? Ono kino kimuleetera kino, ono kiri kimuleetera kiri. Naye omwana wa Afrika badde nga bamugamba gira lumu. Ekyatestingibwa ngeri tekikola kuba blood group eno baleeta mu Africa mwenna wamu kila kintu yote namukkiriza. That is genocide. Yetuba tugenze ku Geneva Conventions. But tulina ebintu by'okulya era nga we tugenda okuyita mu kitabo tubeere nga tunnyonnyola mpola. Kugambye njagala tuyiteyo nga sinagenda mu topic branch nze eno nti lwakuba mbadde ndi ku treatment ya mmere ewamu n'eddagala lyaffe ery'ekinnansi. And I'm improving bulungi nnyo okusinga ng'abalala abadde basuubira. Genda bagamba kiti wali it's on diet. Kati n'eddoboozi ligenda litereera. Gyo mbadde sobola okutuula wano okumala eddakiika nga 5 naye kati nsobola otuulawo paka. So n'olwekyo tugendagenda mu kitabo tudeesinge tulabe diet ku blood group yo ekola etya. Atamanyi blood group yo ogenda kubanga weebuuza. Ate njagala olabe ebintu bye mutalina kulya gwamanyi blood group yo unaawaliza kyobola bajja kwongera okukolera kye bayita life expectancy. Nagamba genda mu internet oteekemu a list of otypingemu gambe a list of country mu Google and their life expectancy. Bajja gikuyirawo njagala katoke olabe this list was compiled by who. Bajja gamba this list was compiled by the Criminal Idiots Agency, also called the CIA or Central Intelligence over Central, we call it Cocaine Importing Agency because CIA planes bring in cocaine and drugs to destroy the black population in the US. So the Cocaine Importing Agency or the Criminal Idiots Agency, call it Central Intelligence Agency, whatsoever, you have a right to codify it. It was compiled by the CIA, Mossad, MI6, ebitongole ebikesi byaga amawanga. Toja kuwuliramu by the CMI of Uganda. Is it naye Central Military Intelligence or Criminal Military Intelligence? You can define. Yonanga bojagala. The ISO of Uganda, they don't provide. It is the CIA. Now it has been a criminal organization against the revolutions and people at large on the continent. Tulabye documents zabo. We've seen what Directive 4 chebadenge ogera ne tulaba chebaita full broad spectrum jebagalo teka mu bang and all of those things. Tulabye HAP, tulabye program zonna, tulabye smart dust, tulabye nano combos byonna nga wetuze tubisoma. Then we bakolera ne list eyo because whatsoever they bring you just to digest oganyo okubanga obera ku mulamwa. Now Mr. You can give us that book so that we can read along with the people there. So tuliku the blood type diet biki byolina okulya n'omubiri gwo. Netugamba nti okulya diet ng'okusinziira ku blood type yo, blood group O, AB oba AB, kiyamba okutwiminga okusala oba okufuuka omuntu nga oli mulamu bulungi, okusala ku buzito bobadde tosobola
okusala ku ndwadde ezizza olw'endya embi. Tugambe idea yeri emabegawo kye tuyita blood type diet. Netugamba nti emmere gy'olya, the foods you eat react chemically ne blood type yo. Buli mmere gy'olya reactinga chemically ne blood type yo, kyova olaba omulala emukubya olusolosolo ng'ebanga allergy, but still communication etambulira mu serum ewamu ne tissue fluid era ebibeera bisindikibwa nga omusaayi oluusi kubanga amazzi gakola transport mechanism ku mubiri gwo nga bwe gugamba okuba nti bw'ogoberera diet eri designed eya blood type yo, omubiri gwo guba gujja kudigestinga emmere amangu eddala. Kyova olaba nti ebiseera ebisinga abamu oba waakalya emmere n'oddukirawo n'ogenda mu ttooyi mu kaabuyonjo, kubanga emmere gy'olidde blood group yo tegyagala, tegidigestinga mangu. Kyesinga okukola ejjamu obutini ebirala your body wants to excrete, tebirina kubeera mu mubiri gwo, n'oddukirawo n'ogenda mu ttooyi n'ovaayo n'ogamba nzikuse nnyo, kyova olaba ngenze ne mu ttooyi. Kitegeeza by'olidde tebibadde na mugaso mu mubiri gwo, kyova olaba bikuyiseemu buyisi. Netugamba you will lose weight, have more energy and help prevent disease. Mwabalina obuzito obungi ennyo bw'onaatambulira ku diet ya blood group yo, obwo obuzito obuteetaaga ojja kuluzinga, bujja kuggwawo, ojja kuba n'amaanyi, weerabire oba obeere nga weewala n'okufuna endwadde. Netugamba the different blood types. Let's scroll and then we see what happens there. Okay, the blood type diet recommends okukonsuminga ebika eby'emmere okusinziira ku 4 emisaayi na types 4 ez'emisaayi. Blood type yo editaminingibwa ne genetics wo oba endagabutonde yo, era nga ziri type 4 ez'enjawulo. Tulina eya O, tulina eya A, tulina eya B, ne tuba n'eya AB. Oba okitegeera kyenkugamba? So nti ezo zonna nga wezitambula, blood group AB individual aba alina both A ne B antigens ku surface ya RBC, red blood cells compatibility. Aba alinako nkugambye aba alina antigen ya A ne B, era nga blood plasma yaabwe tecontaininga antibodies zonna ezirwanisa A oba B antigens. Kitegeeza sekinoomu alina type AB group afuna omusaayi okuva eri yenna kubanga aba universal recipient, wabula tasobola kugabira muntu yenna musaayi okujjako wa AB. Afuna omusaayi gwonna aba universal recipient, buli musaayi gwonna bagumuwa, naye ye tagaba okujjako agabira wa AB munne. Kati wa blood group A aba ne antigen ku surface za red blood cells, era ne blood serum we abeera ekigambo kye tuyita serum bannange anyway wajja kubisomesa. Serum gyeba gye bayita amber coated protein rich liquid, ebeera separated n'omusaayi we gukwata ekyekizi kyolaba ekivaamu omusaayi nga gukutte ekizi ekiguvaamu, eyitibwa serum. So kati we bwesanga nti wa blood group A tugenda okwesanga nga omusaayi serum eryerize eriva mu musaayi gwe libaamu IgM antibodies ezirwanisa antigen B. Kitegeeza wa A individual are receiving omusaayi kuba A ne O, kubanga O aba universal donor naye nga ogusinga okuba omulungi ku ye ate alina kuba E munne kye bayita preferable, tasobola kudonatinga, cannot donate blood to individuals with the type A or B. Okay, so ne tuba ne blood group B, aba individual baba ne B antigens ku surface ya red blood cells, era nga siramu waabwe abaamu IgM eza antibodies ezivaayo ne zibanga ziri against A. Kitegeeza wa blood group B afuna omusaayi only from blood group B and O, B nga yesinga okuba preferable, tasobola kudonatinga musaayi eri wa blood group B or A. Kitegeera? So or A B.
So that is how ekintu bwe kiringa nga bwe kijja kitambula. So we tugenda mu maaso bagambye there is also another categorization omutendera omulala ogw'omusaayi okusinza ku byolya by'oyinza obutabalako. There are also another categorization for blood that the blood type that does not account for. Waliwo n'ebirala eby'omusaayi nga diet eyo blood type te accounting for. Nwesanga nga te diabetes eri yeeyisa bweti ate eno mu gundi eno yeeyisa bweti mu blood group eri n'eno bwati ne bweno okusinziira endwadde gy'oba ofunye eri n'engeri gy'ogenda ogijjanjabamu. For example nagamba abalina sukaali owa insulin type A oba type 1 nti osala akatungulu n'obulinnyako wansi obusalako akawansi n'obeera ng'obulinnyeko for a period of like 40 minutes ku bigere byo wansi oba n'obusala nga bungi n'obuteeka amazzi n'olinnyamu kikuyambako okuregulatinga ezandibadde blood sugars zo naye ate oyinza okwesanga alina blood group eri endala nga kiina wekitakolera okusinziira ku ddakiika. Ne tugamba your blood may not have a protein emanyikiddwa nga rhesus gye nkugambye eyo gye tuyise RH oba gye nkugambye gye tujja okuba nga tuyita rhesus. Ebiseera ebisinga tugiyita rhesus factor. It's an antigen occurring on the red blood cells kuba human beings abasinga era ng'ebitundu 85% balina gye bayita rhesus factor. Era ng'ebeera kuba pyramids abantu ngaffe abalina abaddayo ku bintu bye tujja okuyita pyramids ebyandibadde nga abantu abali mu mammoria order ebamu lemurs, bush, babies, pterosaurs, mouse, apes, monkeys ne humans. Fena tuva mu pyramid. Yeah, that is the order. Tugenda mu classification. Ekitegera kingdom, phylum, class. Now when we come to the order, then we can go to the genera, then we go to the species. We call it classification. So that is the rhesus factor. Tugamba eno resulting in there being 8 different types of group. Emitusaayi 8. Era nga emisaayi egyo 8 gye twogerako. You first go back to that 8 type of groups up there. Okay, there. Nkugamba there's also another categorization for blood that the blood type that does not count for. Your blood may not have a protein known as the rhesus factor. Protein or the rhesus. This results in there being 8 different types of blood. Tulabye giri ena blood groups eziri major zitulabye A ne tulaba B, B ne O. Kyeki zifuula 8. Tuba ne kye tuyita red blood cell compatibility table evaayo netuwa kye tuyita O minus, netuwa O plus, A minus, A plus, B minus, B plus, all of those ones. Nga bwe zijja. So now wavuddeyo ne tugamba ku kitabo. Ntino the type O positive is the most common type, meaning you have O blood with an RS over RH factor. What you can eat, what you can eat, chichichosobola okulya. Netugamba nti ekyo kidepending ku blood type yo. Type O blood, aba blood group O, mwena abalina omulabe ebintu bye mulina okulya nga we byetaagisa okuba tubyekenneenya. Nti bw'olya ebitali ebyo kitegeeza omubiri gwo tegugenda bifunamu nnyo. Ogenda byexecuting abangu oba bigenda gumenya gubeere worn out. Naye ate type O yesinga okuba kuziri ancient okusinzira kuba ancient human beings abasooka of which were black people. Kivula abantu abaddugavu abasinga balina O era bali strong. Kati bagamba nti O beetaaga high protein diet naye nga yandibadde ku heavy on lean meat
Wetwogera ku lean meat tetwegamba nti ennyama yonna weetaaga ogirya. No. Ennyama etaliiko extremely wadde akasavu n'akamu tolina kubanga ogirya, tolina kuba n'amasavu galina obanga gaggiddwako ate n'ekalirirwa kubanga ennyama si nnungi era mu mubiri gw'omuntu. But because by the time mu biseera bya Homo erectus wali eri bagiryanga and it was in a raw form, but in the Homo erectus they discovered fire ne batandika ogikalirira. That is at 1.5 million years back. Ebintu nga byandibadde enkoko naye ng'ekyewunyisa tujja kwekenneenya lwaki maaso awo naye nga tugamba enkoko emala emyaka 2 ate egenda kuwa emyaka emeka gwe gy'oyagala. But for some scientific reason njaba nkutegeeza maaso awo. Ebyennyanja ne vegetables olina olya light ku grains olyako katini nnyo bintuntu nga kasooli bw'atyo ebijanjaalo n'ebintu by'amata muzigo olina obigenda bitono si nnyo naye ng'era obiryako. Weetaaga okufeedinga ku nakyo organic supplements ziri nakyo organic nga bw'okwata nti enanansi n'ogirya. Enanansi ebaamu ascorbic acid oba vitamin C oba omwetaaga okuyamba n'ebuzibu bw'embuto tummy troubles ewamu ne issues. Abantu abasinga ku type O bye basitera okuba nabyo baba n'obuzibu mu lubuto oba n'olubuto ne ku nsonga ezo. Tugamba what to eat for type O. Abalina type O balina focusinga okulya lots of protein like one within a paleo or a low carbohydrate diet. Carbohydrates zino kubanga ziri ntini wabula nga protein zino kubanga ziri waggulu. Muli recommended yo consuming emmere no wansi. Meat, particularly lean meat, etalina masavu kitegeeza basically kalirira. Era ne gitweta seafood emmere eby'omu nnyanja ng'ogamba alidde ekyomunnyanja oba ebyomunnyanja oba ekyennyanja okubeera ng'osala weight. Emmere eva mu nnyanja muvaamu ebintu bingi ebigibwa mu nnyanja omwo wansi ebivaayo ne bibeera nga biriibwa. Era nga ku bintu ebimu ebyo abamu otugamba seafood mumanyi byennyanja byokka naye nga bingi nnyo newankubadde nga wano ewamu biyinza obutaliika oba abamu nga tebabimanyi naye nga biba bingi byanjawulo. Mulimu shellfish, mulimu zirowa, mulimu bingi. Oyinza okutambula molluscs, crustaceans, oyinza okutambula mu bintu ebyenjawulo oba mu bifo ebyenjawulo n'obisangayo nga ogenze ku kyalo eyo naye ng'omanyi blood group yo. Mwe muli ebyennyanja nga bye tuyita bi anchovy, mwe muli ze bayita bassa, mwe muli black cod oba ze bayita sable fish, mwe muli blowfish, those are called seafoods. Mwe muli bombe duck, mwe muli brill, butterfish, catfish, cods ezo zisangibwa mu Atlantic, dogfish, bintuntu we bityo. So bye basobola okubanga balya omuli eziyitibwa zi shadirowa, tobiko they are called the flying fish. Bye bimu ku byennyanja ebibuuka mu bbanga. Waliwo olugero lwe twasomanga mu Singapore, why is the mountain red? Then waliwo mu bye tulya eziyitibwa echinoderms mwe muze bayita sea cucumber oba ne sea urchins. So mulina okulya ebyennyanja, mulina okulya vegetables. Ne bagamba noting that broccoli oba spinach and kelp are good for weight loss. Olina notinga nti ezo ziyitibwa broccoli. Wano no wagenda kuvaawo ate obuzibu. Emmere ffe tetugimanyi bwe buzibu ate obugenda okujja. So broccoli eba cabbage nga erina variety eya kye bayita cauliflower ng'erina emitwe egya green n'ebimuli ebya purple olumu. Those are called broccoli. Eyo cabbage gy'olaba ng'erinanga green oluusi ne purple. It is called a broccoli. Bagirimanga vegetable era nga ebisinga bitwalibwa mu group gye bayita Italica, but they don't come from Italy. Though this bazisaako. So olina okukozesa olive oil
okubanga osikisa era nga gufumbisa yoyo ajja okubanga akuyamba kati ono wamwe wa bulijjo si mulungi nnyo ku blood group yo kati awo ne tugamba nti the all blood type diet should also be paired with various aerobic exercises. Olina okubanga okolamu aerobics, okola physicals, ovaayo n'obanga omubiri ogukozesa n'obeera nga okkiriza kyetaaga to require free oxygen. It's a denoting exercise, improving oba eri intended to improve kyetuyita efficiency of the body cardiovascular system mu absorbinga n'okutransportinga kyetuyita oxygen kubanga cardiovascular system ye circulatory system yo system esaturating omusaayi ne lymph okuyita mu mubiri nga mulimu ebitundu ng'omutima blood vessels omusaayi lymph ne lymphatic vessels wamu ne glands. That is called the cardiovascular system. Enotekangako exercise. Ne bagamba diet plan ewa blood group O emuli commanding okuteekako naye era supplements zibeera supposed okutargetinga health conditions associated ne type O like nga digestive issues. Abantu ba blood group O baba n'ebizibu mu kudigestinga ebintu ebimu mu mubiri gwabwe oba naddala mu digestive system yaabwe. Era supplements zino tuba twetaagako vitamins of which twetaaga eziri natural. Ogenda mu fruits obeere nga ozirya fruits ezo zeetaagisiza ddala okubanga ozirya ziyambe in the digestive system eyaba blood group O. Nti ebiseera ebimu ky'oba olaba bw'agaana okubanga akozesa fruits zino n'ebirala ng'omubiri gwe tagukozesa exercise ng'ate talya na bulungi naye kati kabwe kati ebiseera ebisinga beesiba ebyenda ne bagamba muzeeyi ekyenda kyesibye naye abadde mulamu ng'omusaayi alina kuguli ogwasooka. Digestive issues zitera okuvaayo nezivaayo ne zibeera nga zikola ki nga zibenyikanga oba ne zibeera nga zibakwasaganyanga ate ebiseera ebisinga ogenda owunzika nga obulamu munange tebusigaddeewo mu mbeera eyo. So netuvaayo netuscrollinga netugenda ku type A blood omusaayi ogwo gwa A bo balina butalya nyama. Scroll a bit down from type A blood. You've gone far. No. Go down. More down. No. The opposite of that. Let's go on blood, type A blood. There. Type A blood. Chiche batalina kulya a meat-free diet based on fruits and vegetables. Temuyinamu aba type A kukwatira ddala wadde kunyama. Temuyina jirya n'omulundi n'ogumu si nnungi mu bulamu bwammwe. Era obadde ogirya Mr. Serunyigo ng'oli wa type A, Katumbe wa Kiseka ng'oli wa type A, Saalongo emukono buzibu babuze ng'obadde omerwa ennyama era gy'obadde ogenda okulya ng'ojjukira amazukira ga Tammuz ku Oyesters Day eya Easter bibeeko. Type A blood kitegeeza fruits and vegetables zolina okulya. Olina okulya ebijanjaalo ne legumes endala zonna. Legumes bye bintu by'osusa obususa ng'ogenda kulya okugyamu obusigo oba ekyokulya munda. Ebijanjaalo legumes n'endala ewamu ne whole grain. Mulina okulya organic n'ebiri fresh. Mulya bintu biri organic ate nga biri fresh. Ebiseera ebisinga organic and fresh. Kubanga abantu aba type A balina sensitive immune system. Ekitegeeza gwe owa type A toyina na kulinda kyenyanja ate nti bakikaze.
kubanga jukira ku mukalo ogobeddwayo nnyo akitegeera ogobeddwayo nnyo. You have a sensitive immune system. Nebagamba what to eat on the A positive blood type diet. This is what to eat. That is what you are supposed to eat. People are A positive diet. They are organic, vegetarian, almost vegetarian food plan. Foods to eat include atenge bisinga ebimu binana kuba fresh. Soya proteins nga ayitibwa tofu. Owuli ya tofu oyinza okugamba nti ate Grandabot agambye tofi oba tofu. Now tofu ziba card zikolebwa mu kye tuyita mashed soya bean. Bavayo ne bamu soya bean ne bamu crushinga. Era nga bamufumba mu ngeri ya vegetarian, it's a vegetarian cooking way. Tofu ndiyeyo n'Abachina bagikola nnyo. Nakulagako nga bwe tukwata ne tukolamu eyitibwa miso. Naddala kumwe abalina ulcers mujjukira nga nsomesa bye mulina okulya ku ndwadde ezo. So soya protein nga tofu. Certain grains such as spelt, hard barley, ne sprouted bread. Mulina okulya walnut, ensigo z'ensujju, pumpkin seeds, eziyitibwa entetere, ate ezo nnungi nnyo mu kuboostinga immune yo n'okuwa omubiri okuba nga oli musajja muvumu nnyo. Okulya n'ebinywebwa oba ne peanut, okozesanga olive oil, fruits ezimu z'olina okulya ezimu nga blueberries, elderberries ne fruits zino ezaffe wano kasita oba nga tolya nfuuyire. Ezo ze bateekako okwongezesa nga bafuuyiddeko obufuuyizi. Ebyo tobirya, genda mu miyembe gyaffe giri gy'onyigako nga gwengedde n'onoga koona egyo sejjembo nyenye egyengedde gigwe wansi. Ne bagamba olina okulya ebijjanjalo ne legumes ezimu ez'enjawulo, vegetables ezimu especially dark leafy greens ezirina ebimuli oba ebikoola nga bingi. Olina okulya omuli nga eziyitibwa kaale, swiss cards ne spinach. Abasinga ndoza spinach mumumanyi oba luno olulimi twogedde lwa kikyala. It's called the goose foot family mweziva. Anyway, how can I explain more? Then garlic oba katungulu chumu n'obutungulu. Olina okulya cold water fish, kyenyanja kikiri fresh, sardines, salmons, teekamu zi Nile perch emputa yaffeeyo. Osobola oteekamu zi anchovies nga wetwazirabye, tuna, tilapia, ebyo byonna teekamu omwo. Then olina enkoko ogigenda kitini, limited amounts of chicken and turkey. Togigenda nnyo, tolina kujja nfiira ku nkoko ng'olina type togigenda nnyo, nesekoko olyako katini. Then olina okunywa chai gwe bayita green tea owa green leaf. Kwata omujaja, kwata moon grass oba lemon grass oba moon grass oba ekisubi, oba okwate mudalasini oteekeko ewamu n'entangawuzi. Byebyo ebintu bya blood group A. Ne tugamba nti diet erikomandinga okulya protein ku ntandikwa y'olunaku at the start of the day. Osobola okulyako ku byennyanja ebiri kandi oba biyitiddwamuko nga bikaliriddwako, oba tofu ali silicon, oba goat's milk gayinza okuba option. Tebagambye gante, bagambye gambuzi si gante. Nekigambibwa nti limited amount of animal protein such as turkey, eggs, olina okulyako katini nnyo ku sekoko, ku magi tolina gagenda nnyo. They are allowed on this diet plan. Ibitini nnyo amagi tegalina kubaako nnyo ne kasekoko. Biyinza okuliibwa sometimes for breakfast katini. Naye vegetables, fruits and allowed grains may be eaten at any meal. So, ne bagamba what to avoid, biki byolina avoidinga aba positive blood type diet. Kati list yeno byotalina kulya owa blood group A. Balina oku avoiding obikozesa mwe muli bino: beef, enyama y'ente, pork, engulube oba kamunaba gocha, lamb, endiga,
Cow's milk, let's scroll. Cow's milk. There. Amata gente. Potatoes. Obumonde. Yams. Amayuni. Sweet potatoes. Emboli. Chebandula. Obachi. Bumondo oyo. Certain vegetables ezimu zoyina okwewala. Cabbage. Nagamba cabbages. Omugaso gwazo mostly sometimes. Tezitera naba nutrient value. Wabula zikolanga roughages. They speed up digestion. Kudusa digestion. Such as cabbages, eggplants, entula, enyanya, tomatoes, pepper, kamulali, n'obutiko obumu olina okukola ki okubewala. Lima beans nazisomesako ndoza mumanyi kiki ezikola ku nsonga zitwali tusoma emabegaawo. Nagamba ziba ziri edible era batero zita butter beans zisangibwa most of the times in America. South America is in the family the Juminaceae. Mu Peru gye zisinga okuva gye bazivumbula kwe kuziyita lima ekibuga ekikulu ekyaki ekyo. So lima beans, certain fruits nga watermelon. Watermelon wa blood group eto ina zigenda nnyo. Oranges, emichungwa, strawberries n'emiyembe egimu. Poultry, enkoko ebirala ng'ogyeko enkoko sekoko wabula nga kulinga enjibwe oba embaata toyina kulya. Venison, ebyennyanja nga bluefish, balukada, hadoko, herrings, catfish ebyo toyina kubirya. Some grains ne grain products omulinga wheat bran toyina mulya. Multigrain bread, durum wheat ebyo byonna nga bw'obiraba. Sukaali toyina kubanga omukozesa refined sugar. Toyina kubanga omukozesa, you don't need it or blood group A, otherwise you are eating to die kasitotandika omuteekayo. So refined carbohydrates nga engano, white flour, kawunga tokeetaaga, ne white bread toyina kubirya. Oils ebibuto byonna gano masavu ga mbizi. Bano bamukwano gwange muzaire nti yakamula omukira gw'endiga gwe gukolanga amasavu gasikise wako. Omukira gw'endiga nedda aba olive oil this time. Ebirungo byonna ebiri artificial tokkirizibwa. Kitegeeza toyina kukwata ku soda, toyina kukwata ku beer, toyina kukwata ku kyonna nga bakirunze artificial ingredients. Kitegeeza emmere y'omu mikebe yonna owa blood group A toyina kukwatako. N'ebintu byonna ebinyogozebwa obirye kye tuyise most condiments endala toyina kubanga obyenyigiramu kubeera ng'okola ki nga obirya kubanga si birungi eri byo. Condiments ezimu zandibadde zetuyitanga ketchup, omunnyo ogwongeddwako ng'omubisi ogwo toyina gulya. Ebikozesebwa okuaddinga flavor mu mmere oba tobyetaagisiza ddala bintu nga ebyo ketchup biki n'ebirala. Kubanga ketchup bamukola mu nyaanya ne vinegar ebyo tobikirizibwa kubanga obikozesa. Owa blood group A otegedde ebibi. Tugenze kuba blood group B. Blood group B biki byalina okuavoidinga? B, you have to avoid corn. Tolina kubanga omweteekako koni kasooli oyo ajja kuba si mulungi eri ggwe kubanga nagamba olaba kasooli oyo abasajja bamudomestinga, hold it there, cross breeding for 800 years era nga abasajja abo kuva mu Mexico be basooka omugira. So it was domesticated before 5000 BC. Nenga kyabatwalira emyaka 800 okumutuusa ku eyo gundi zaaliko gwe bayita Ziamei oyo era ava mu Mexico. Kati gwe olina okubanga omwesonyiwa kubanga nagamba n'abaseera ebisinga kawunga ako aba blood group ezimu kaleeta ate diabetes akakeeru. Twagamba mu mateeka ga nutrition nothing quite that is right yerisooka.
eryokubiri the bitter the better gyekikomokawa gyekikomo okuba ekirungi. Eryokusatu litegeeza law of signature okulya ebintu ebifaanana omubiri guba byolina mu ggwe. So kasooli, eŋŋano, buckwheat, lentils, ennyaanya abali bakacumbaali awo mugenze. Lentils nagamba ziba pulses, zina protein ow'amaanyi, bazisookinga ne bazifumba nga tebannazirya. Mwe muli eza green, mulimu eza orange n'endala, era nga ziri native mu Mediterranean ne mu Africa. Ziva mu family gye tuyita scientific name tuziyita Lenis carinalis, mu family eya Leguminosae. So ezo ba tojja kulyako. Ennyaanya tojja kukwatako. Peanut, terry ne sesame seeds oba sesame seeds. Sesame seeds mujjukira olugero lwaffe olwa open sesame. Sesame eba hibiscus plant ebikula mu tropical ne subtropical area, era banga bagijjamu nekyandibadde nga bajjamu obutto obumu mu sesame seeds ezo. Era ne bagamba chicken is also problematic type B aba blood group. Enkoko ya buzibu eri omubiri gwo. Wangaala omwaka gumu n'ekitundu egenda kuweetya emyaka 2 oba 6. So ng'olina blood group B, manya enkoko nedda kudaya teyo teriiko. Buli woogirya you are eating to die, olya kufa gasiya. Ne bagamba you are encouraged to eat green vegetables. Mwe mulina okulya vegetable eza kiragala, enva endiibwa eza kiragala, amagi nenga musira amagi mulyamu yoko eri enjuba mu ndeya yero. Kino ki album kino ne mutakitambula ekyo, there is nothing, mulyamu yoko eri enjuba masekati. Ne bagamba n'ennyama ezimu, certain meats. Which meat are they talking about? Mostly soya meat, zibayita soya pieces, ziba nungi nnyo eri gwe ne kyetuyita low fat diet. Kitegeeza amata galina okubanga gajiddwamu amasavu bajjako fat. Oba gwe bayita oba bakozi oba ga UHT oba bagajjeko fat bagayisa mu kyetuyita homogenization. Kasita gamala okuyita kye bayita lizoslin, balyoka bagakolako homogenization. Low fat diet teri kulya bya masavusavu. Ne tukkirira ku type AB. Type AB, let's scroll and we see. Type AB there. Foods zoino kufocusingako. Food doino kufocusingako kuli tofu, tulabye engeri gyakolebwamu. Seafood, ebyomu nnyanja, osobola gwe n'okuyitayokko ku bintu ebiva mu malundiro ag'ebisolo, muzigo, bintu webityo. Oyinza oyitayo ne vegetables eza kiragala, olina oba enva endiibwa, ebyo osobola obirya. Ne bagamba abantu abalina type AB tend to have low stomach acid. Abalina blood group AB ng'oli universal recipient, ofuna buli musaayi gwonna naye ng'ogabira AB yekka, muyina obuzibu bwa low stomach acid. Era ne babagamba balina AB, you avoid caffeine. Mwewale ebintu byonna ebirimu caffeine. Mwewale okuba nga mwetikka amagengere, obaddeyo nga embidde tekuvaako, oba omwenge munange wano oba olina okuguvaako. Kitegeeza ne enzyme yammwe eri alcohol dehydrogenase enzyme eba teri active bulungi. Mulina okuva ku nnyama ate mweri smoked, temulina na gigendako. Caffeine kitegeeza chai alimu emwanyi, kubanga caffeine asangibwa mu coffee, mu majani, mu kola. Ekitegeeza kola, Coca-Cola bikigbe tolina kubivaamu, granara, mate ne products endala. Era nga bagamba improving mental alertness ewamu, naye nga munange gwe owa blood group AB ebirimu caffeine byonna
olina obyewala kubanga twagamba onset action atandika okukola mu ssaawa emu, duration action emala essaawa 3, masekati g'essaawa 3 n'essaawa 4. yoyo ayitibwa oba eyandibadde nga gwe bayita caffeine munda. Ye duration ya action akolera mu masekati g'essaawa 3 ne 4. bamu excretingira mu musulo urine ebitundu 10 ng'ayise mu kye tuyita loop of Henle mu nsigo oba mu kidney. Loop of Henle mugimanyi nga tuvudde eri ku distal convoluted tube ne tujja ne tukka wansi okusala nga tukola kitula glomerular filtration oba n'ebirala byonna okusala urea n'ebirala byonna engeri gye bisobola okubanga bifuluma. Okay, ekitegeeza gwe tosobola genda kuyitibwa orthostatic hypotension treatment oba eyitibwa apnea eya prematurity oba gye bayita primary treatment nga tebakupreventinze ne bronchopulmonary dysplasia mu baana abazaaliddwa nga bali premature. Caffeine batera omukozesa naye wabanga nga ajaba wa blood group eyo obuzibu buba bujja kuba nga bukoze eki nga buzze. Ojja kufuna kye bayita caffeine induced anxiety disorder kye batwala ku diagnostic statistical manual. Ojijjukira DSM diagnostic statistical manual eyeba DSM 5 ku substance medication index anxiety disorder. Okay, so wetugenda ku level oba effort, in fact before nga tetunagenda nnyo na ku level oba effect eyandibadde awo, waliwo era ebintu ebimu bye tubadde twerabidde abantu abamu bye balina okwerabira okulya ku blood group ezimu ez'enjawulo, naye tujja kuba tubikola kuba ndaba n'obudde buyinza obutatumala. So we are going on level of effects to high. Tulaba, if you don't already know nga tomanyi biki bikwata ku blood type yo, olina okukimanya kikuba kijja kwetagisa ku biseera bino nga bakuliisa buli kimu, lya kino lya kino lya kino lya kino lya kino, lyamanya diet yo kyekimu n'eddagala. Result ejja kudetermininga what exactly kiwetaaga okukola. Era ne tugamba limitations ki eziriwo, kisinziira ku blood type yo. Ojja kwetaaga to severely restrict foods you eat, emmere gy'olya gy'obeeranga ogala nze ndya kino ndya kino ndya kino ndya peach ndya bino ndya bino ndya bino, manyi condition yange kubanga oli kiki ky'olya. Then cooking n'okufumba n'okushoppinga, blood type yo ejja kudetermininga shopping list yo ne choices wonaabanga ng'oli mu kulya ebweru. Si buli omu agambe wali oliddeko ku kino nti sikiryangako n'oleeta kye tuyita village excitement, n'omala galya nebigenda ne byaffectinga your body system. Bebo boolaba tubalabye nnyo butambi, bagamba omugagga yatutte omuwala mu hoteri yakabye Dubai n'amala galya n'awunzika nga yeegendedde. Ate Buganda we wegendera bagamba mumukkirize eri awunyirire beeri tatusemberera yegendedde oyo eri ng'empala azikubyemu buloka. Nedda kwegendera eri, so olina okumanya biki by'olya. Kati ne tugamba packaged foods oba meals teweetaaga bintu bipakinge n'ebirala teweetaaga. Ne tujja tugamba ku exercise kiki ekyetaaga. Blood type diet recommendinga exercise okusinziira ku blood type yo. Ne tugamba for instance kisuggestinga okozesa yoga oba mu abamanyi tai chi nga we mumulaba oyo, oba toli mu kulwana wabula oba stretchinga muscles zo ng'ozitwala left to right ne weetooloola omutwe ne oba nga yeetooloola degrees zonna
aba type A's ne tubako ne vigorous aerobics exercise nga jogging okujogginga tugambye aba mwino tula ne mukola yoga ne mu meditatinga notambuze engalo ne zigwanga wataichi ngabo bolaba baba bazina ballet wewatyo omubiri gwonna ne guberanga joints zimuvinga abetaga aerobics nga kujoginga mu olweggulo okuvuga obugaali okumala essaawa olunaku ebyo byaba blood type O joginga muvuga akagaali bintu webityo biba byetagisa ngabo ne tugamba nti eno diet ekkiriza kye tuyita dietary restrictions oba preferences ne tugamba because diet dictates that you eat very specific foods or specific types of food based on your blood type. It does not allow much for personal tastes. Lwakuba nti diet ekola ng'obwa dictator ku kiki ky'olina okulya bika by'emmere okusinziira ku musaayi gwo tekikukkiriza nti nze mpoomerwa nnyo kino ne woba okiwoomerwa nnyo ng'omusaayi gwo tegukikwasaganya nakyo kye tugambye mu mateeka g'okulya the better tojja kukyesibako mukitegeera ne tugamba for example wobanga oli big fan wa nyama n'obumondo obuzungu tojja kubeera happy nga oyina type A blood group A diet kubanga yo ya vegetarian oyina kuba vegetarian completely aba blood group A obumondo obuzungu lumonde enyama ebyo byonna oba toyina kugenda nabyo ojja kuba munyivu olina kuba vegetarian netugamba wabaawo recommendations ku biki types eza species oba condiments zosobola okozesa bw'oba olukinga oba onoonya diet etalina gluten kitegeeza diet eno tebaninga gluten wabula oyinza okufunamu ku gluten but naye nga si mungi zolina okulya era if you read food labeled carefully olina okulabako ekigambo gluten free gluten banga ayinza obutaba muki mulungi gwewabanga ku diet yo teyeetaaga kubanga gluten eba substance esangibwa mu cereal grains ngono UN gwe aba abantu bafe abekalamoja cereal grains especially mu wheat are responsible okola kye tuyita elastic texture eya dough batekamu proteins biri nereta it causes illness in people abayina kye tuyita celiac disease kasita bagata protein ebiri oba ogenda kufuna gye bayita celiac disease ndwadde nga ereta kye tuyita chronic failure okudigestinga emmere nga eri triggered mu kye tuyita hypersensitivity eya small intestines ku gluten kati ekitegeeza oba ogenze kukola ki kulwala gluten oyo so netuvayo netugamba is it good for certain conditions diet eno gye tutambulirako nungi ku condition ezimu olina endwadde ziri naye bagamba olye bino naye ate blood group yo tekwatagana n'ebyo bye bagamba okulya ku ddwaliro naye nkugamba if diet is right European medicine is of no use if diet is wrong still European medicine is of no use kati now diet kasitebanga ntuufu you don't have to follow their prescription of their medicines kubanga nagambye kasita tusangibwanga endwadde esobola okujjanjabibwa emmere terina kujjanjabibwa ddagala lyonna netugamba blood type diet making recommendations based solely okusinzira ku yo blood type so if you have chronic conditions katugambe nga sukaali diabetes insipidus diabetes mellitus sukaali yenna oyinza okugambibwa okulya high proteins kyokka nga omuntu omulala wa sukaali ayinza okuba nga avoidinga ebintu nga amata ewamu n'enkoko kino kiyinza okuconflictinga kye tuyita diabetes treatment plan eyiyo naye okufuna diabetes treatment plan yo wali otegedde blood group yo
that is the basic thing. Kubanga tukimanye eddagala reacting okusinziira ku blood group yo, genetic material yo and your composition, your health, antigens ki zolina eziri against which one and this one, which genotype and phenotype do you have. Okay, netugamba the Diabetes Association recommending a more practical approach ku kyebayita your day-to-day eating. Aba Diabetes International oba Association ekikwasaganya abasukali kikukiriza okutambulira ku nkola eri practical ku biki byolya buli lunaku, ekoshoninga okufokasinga ne ku mmere ezimu lwaki oli eyo lwaki toli eri. Netugamba mu nsonga ezimu it doesn't recommend cutting out any major food groups. Otunulira aba Diabetes Association tebavaayo ku recommending nti eyo emmere giveeko nnyo ebiseera ebisinga. In most cases does not recommend cutting out any major food groups. Zibayita major food groups kale proteins, rich fats n'ebirala, naye nga ate ogenda okwesanga ebintu ebimu ng'akawunga kayongera diabetes. So netugamba blood type diet, abamu bagamba nti efairing okwadressinga other conditions nga heart diseases, ekyo olina okimanya, ez'omutima, high blood pressure ne cholesterol. So any needed weight loss is sure to have a positive impact on these conditions. Ekyo kyolina omanya eno tukwasaganya mubiri gwo musaayi naye kasita oba nga olina endwadde y'omutima. Now that is an organ failure. Olina pressure, that's a different issue. Eriawo with what causes kyetwandisenga high blood pressure oba abamu gye bayita hypertension. So ebyo byonna byo byanjawulo ku kyandibadde ekikwasaganya ku diet ki gye twandise ne ya blood diet. Kiki kye tulina okulya na biki ebyetaagisa okuba nga tukola ki nga tukwasaganya ku mbeera eyo. Netugamba but no matter what your blood type, you should follow the same guidelines issued by organic natural food doctors. Emmere eri organic yaffe gye twerimidde for a low fat, obutalya bintu by'amasavu mangi n'okuba nga tolya munnyo mungi. Era awo mwabateekamu ogwente naddala abanywa ku kawalagi, ava eri ava ku wutakiyugi kokonaati, ava ku bond 7. Abasinga mbalaba abavubuka abanywi bwatuka mu hoteri tasooka na kuwuta kunva kwatirawo akakebe kawa munnyo n'ateekamu n'atabula n'alyoka testinga. Tasooka testinga wabula psychopathology ye mulaga nti omunnyo tegumala ku nsonga eyo. So olina okwewala okulya omunnyo omungi ennyo. Ne bagamba also everyone alina okuaiminga ku ddakiika 15 eza aerobic exercise per week, at least ennaku 2 okustrengthening training yo per week. Ennaku 2. Etugamba what are the final words nga tunaatera okugenda eri gye tukufunira masimu. The blood type diet, you will avoid processed food and simple carbs. Ojja kuba emmere eri processed ogyesonyiwa oyo, ojja kuba ogyesonyiwa ne ze tuyita simple carbs, ezo ze bayita dietary carbohydrates. Okay, dietary carbohydrates ezirinamu starch, cellulose omungi bwatyo ennyo, era that may be enough to help you lose some weight. Mwabagejjo omugejjo ogutaliiyo, emmere eri processed ne carbohydrates ezo ziri simple zeewale. Netugamba ne weight loss kweno diet teri linked ne ku blood type yo, teri linked ne blood type yo. Netugamba there is no research providing that this diet can aid in digestion or give you more energy, wabula ekulivingisa kubanga oli healthy. Netugamba although you buy and prepare your own foods on this plan, your choices are limited depending on your blood type. So be prepared to spend some time in the kitchen. Beera mwetegefu ogenda kumala obudde mu kiyungu.
The diet may quickly become expensive too, since we recommend you to buy organics as well as our own supplements or sometimes on that. So you can take away the book and give us the studio line. Take away that book, give us the studio line. So we take nenya blood type diet wake triggering kozesa bino. The science are stacked behind traditional recommendations for healthy eating, for weight loss and restriction. Give us the studio line. Take away that book. Tuberenga tu sobola okwekenneenya ebintu ebyenjawulo. Ojja kuba ku 075319326 tumanye blood group yo na biki byobadde olya ogenda kukyusaamu oba ogenda kusigalirayo eyo. Hello, TV Africa. Hello, oli live ku TV Africa, tugedde nani? Ono Talemwa Bulenga. Esebo mukulu Talemwa. Otegero kya blood group yo nga gamba omusango abakebedde kubanga bana abamu babeera after money. Otegero kyakwate kyekituufu. Anti ogenda for blood group test. Ogenda for blood group test. Blood group test. Kasita ogenda for blood group test, oyagala kumanya blood group yo, bajja kutegeeza olina blood group bweti, eri bweti, ne bweti, ne bweti. Okusinziira ku naaba esangiddwa. Esebo webale kubanga kuuli. Amen. Esebo. Gambia studio line eri open ku 075319326 kwe tujja okubanga tusobola okuyita awo buli muntu abeerenga ateesa. TV Africa. Hello? TV Africa, hello? Oli live ku TV Africa sebo banyabo. Tobadde ku mulamwa gwakubye essimu. Bw'okuba nagamba akendeza ku telefine teweewulira, eno tuba tukuwulira ku 075319326 tubeerenga twogerezeganya ku bintu bye tusobodde okuba nga tusomamu oba bye tusobodde okuba nga tuyisaamu olunaku olwaleero. TV Africa. Hello? Yes, Esebo anyono gwe twogedde naye. Bamuyita Ivan Senasana. Erinnya lye ly'ekiddugavu Sebo gwani? Kiyita. Esebo mukulu Kiyita. Kyembadde mbuuza. Tekiri nnyo ku mulamu ogwo naye simanyi obonanziramu. Badde mbuuza onyinyonyolemuko ku HIV ono alabikanga badde musomako nnyo n'ebintu bye badde obuulira. Waliko nga tumusomesa emabegaawo. Waliko nga musomesa emabega omwaka oguwedde. Ojja kukima kopi ya CD eyeyo program ogenda ogirabe ogiddemu emirundi gyonna ogyekeneenye. Kuba twayitawo nnyo kati. Nga ki ky'oyagala omanya? Njagala kumanya ddala kituufu obulwadde butuufu bakola bukole oba kale nja kutegeeza mu maaso awo. Beera ne peni kyenakugamba owandiika okiwandiika onootinge ogende okole homework. Okay, oyo abadde mukulu okuva enansana yekiita. Kugambye studio line yaffe eri open, osobola okuba n'oba nga oteesa oba ne tubeera nga twogera naawe ku programu eno gye tuyiseemu olunaku olwaleero ebadde eya topic ekwasaganya the diet ekwatagana ne blood group ezisangibwa mu bantu ab'enjawulo. Nkugambye ekikola ne ku ddagala n'ovaayo n'osanga nti lino eddagala bwe liti teritambula na kino, lino teritambula na kino, liri
eritambula na kino okusinziira ku blood group yo oba n'endwadde ezandibadde ez'enjawulo okwo. So era nga nkugamba abantu, twagambye abantu ng'aba blood group o ebintu ebimu bye balina okuba nga beewala okulya: wheat, eŋŋano, kooni, kidney beans, ebyamata n'ebintu we biti ebyenjawulo. TV Africa. Oyogene dupa. Ani? Dupa. Esebo dupa mukulu okuliddewa. Siziddewa n'entebe. Esebo. Mukama wange gye baleka okuweereza. Esebo ab'entebe naffe tubaagala nnyo gye muli musomesa abalala. Tweyanziza. Esebo. Kati. Tesaba kana katoro masita jikatimba. Nizo kasanga mu TV Africa asomeko oba tokasangayo. Oba ojja kujja mpozi tujja kusobola kuwa soft copy. Hard copy bwe tuzibawa temuzizza ate obutabo obwo buzibu okufuna. Naye nga tubulina wabula waliwo n'akalala akali mu kuwandiikibwa okuva ku TV Africa. Kayitibwa okubookinga entaana y'amangu ng'oyita mu byokulya. Kaline esebo mukulu dupa. N'olwekyo mbadde neetaaga hard copy naye bwe batesobose njageza ko hard copy. Lindeyo hard copy efulumendoza. Ntubira mama Nalongo ali ntebe. Akuwulidde? Nkimanya akyonize. Esebo ye bali kubanga kwali asomese n'abalala. Neyanza no dubu dewesip. Esebo. Weba tueleza. Ashe. Okay, oyo akubidde kuva Ntebe ng'asiima ne ku nsonga ezo. So bino ebintu tubirabanga ebiri awo ebyokusaaga naye nga abantu batini nnyo. Ebiseera ebisinga tutambulira mu nsi mwe batunda ebimotoka ebiyingira nga bikadde, omuli ebicupuli ebisinga ne speya gwe mugula wa bicupuli, nga buli kaseera kumpi buli lunaku wabaawo obubenje ku nguudo, abantu ne bafuna accident, emisaayi gyabwe ne giyiika. Emisaayi bwe giyiika bamutuusa mu ddwaliro nga yeetagateekako musaayi ng'asigaddemu akoogera katini, ng'akalwaliro akagenda omutransfusing oba muteekako omusaayi tebalina budde oba mechanism ekebera musaayi kumanya blood group. Ekitegeeza okukuyambaako kujja kuba kuwedde, ogenda kufa. Naye wali obagamba ndi wa O ndi wa B ng'ogimanyi. TV Africa. Mukisaayi Nansana. Alo, ani? Mukisaayi Nansana. Esebo mukulu Mukisaayi Nansana. Mbadde nsaba ondiriremu ku okulasi byateekwa okulya n'eddagala. Okay, tujja kuba tukuddiramu wa oplus byalina okulya muganda wange. Esebo beerako ku TV. Kale webale. Kale abe Nansana batulabire. Tubaagala nnyo. Ashe. Nkugambye tutambulira mu mbeera nga enguudo zaffe ziri substandard, teziri ku mutindo omutuufu, nga ebidduka byaffe bitambula mu bumenyi bw'amateeka nga naffe tumenya amateeka, ebitaala tebinata boda zino zisala zino zigira, endiima evugibwa obubi, abamu okuvuga ng'ettamiro kweriri. Anytime akabenje kabaawo, what happens nga bakututte ku kalwaliro akatandikirwako akakuddukira okuteekako omusaayi nga ko tekacheki nga blood group, wabula nga balina kukutaasa na kuteekako omusaayi nga tomanyi blood group yo, oba togenze kufa. TV Africa. Esebo twogedde nani? Esebo makanika. Nkati gye mbadde mbuuza nze bwe banneekebezza kuku yange nenzimanyi oba n'abaana bange babeera bwe batyo oba nabo banyine bakebeza n'endyoka. Abamu olina obakebeza muganda wange kubanga maama yatonda kikyukanga ebiseera ebimu. Kikyukanga olaba nti endwadde ono naaba ng'agiina omwana wo ng'omulala tagiina, nga yagifuna ine hereditary manner wano newala. So kisobola okuba nga kikyukamu kubanga wali eri nagamba maama taata aba blood group B, maama nga wa FB ne bazaala omwana wa O. Mugamba how does it come? Kitugamba where creation begins from the black woman. Okay?
So tujja kufunayo lesimu endala mbale tubeere nga tuyita mu nsonga ezo ezisigadde entini, naye nga nagambye no disease that can be treated by diet should be treated with any other means. It should be diet, because food is an important part of a balanced diet. Enyo okamala nange kenyini nzijanjabwa ku mmere mbadde mugonvu mu emabega naye I'm now feeling fine somehow kubanga the food is working out. But if you don't eat junk, if you want to gain weight, eat junk. If you don't want to gain weight, don't eat junk. Oba oyagala kuteekako kibirirya bino ddoozi vaayo olye kandi kamugolirozo that junk superjet n'ebirala ojja teekako the unnecessary weight. But otherwise if you want to cut it, don't eat junk, go natural, awo onojja kuba mulungi. Ekitegeera ate tobeera ng'omusajja mu katabo ke bayita Wealth of Words ayitibwa Amit Kalantiri yavaayo na bragging nga bano abagagga abatamiira yagamba saagala mutambulire ono his philosophy it's very wrong nfunyo yabagamba bano abaweti ennene yabagamba all worries are less with wine. Okweraliikirira kwonna kuba kutini kasitoteekako enguuli bw'oba osaze weight, but we've seen how alcohol wayina obuzibu with other blood groups, so it shouldn't be a medicine. Those are words of the drunkards ababyagala nnyo okuvaayo to romance society to buy their second ideas most of the times. Okay, so nga tugenda mu nsonga maaso katusoke tuddiremu omukulu ono avuddeyo n'atugamba ye Mukisa Enansana avuddeyo n'agamba naye kati Granabot omuntu wa biki byalina okuba nga akola ki asobola okuba n'avaayo n'aba nga alya. Twayogedde olina okulya ku ze tuyita high proteins diet naye nga tekulina kubaako masavu. Osobola okulya ku byennyanja vegetables, olya poultry ebiva ku farm ku malundiro g'ebinyonyi, grains olyako mutini n'ebijanjalo tolya nnyo bingi nnyo, n'amata togagenda nnyo wabula weetaga nakyo organic supplements kubanga abantu supplements ziyambako ku kye tuyita tummy troubles, endwadde oba obuzibu obuva mu lubuto munda eyo, era ezireetebwa abantu ba type O oba O+, era nga kigambibwa okuba balina okufokasinga okulya ku lots of proteins, mulya proteins era nga muli commendingibwa okuba nga mulya lean meat etalina amasavu, seafoods, fish, vegetables, wabula nga tugambye nga broccoli oba spinach zikuyamba okuba nga okeepinga weight loss, fruits ewamu ne olive oil, era nga diet yaabwe ena okupeyaringibwa ne exercise ewamu n'okuba nga bafuna supplements ezo okwewala kye tuyita digestive issues, okwesiba ebyenda n'ewalala. So byetwalabye kubabeera ne blood group emanyikiddwa nga eya blood group O. So kati wetuvaayo tujja olunaku olwaleero sigenze ku madagala na groups ezo, tujja tuuka ku madagala ne groups ezo agamu ag'enjawulo mu biseera awo mu maaso tunaaba tukwasaganya ku nsonga era zino kubanga ino program perception twagalira ddala okuba nga tumanya tuyingire munda buziba. Bamuyise Kiita okuva Enansana abuzizza ku nsonga eza HIV eza sirimu, nagamba genda ku site, genda ku group bagita the AIDS reappraisal group. Ndoza nagambye obeere ne peni wandiike Kiita Enansana the AIDS reappraisal group. Abasajja abali kuli bakakensa abamanyi virology, abasajja nga Peters Duisberg okuva ku Berkeley University California, yasoma viruses for 40 years, yayamba okumappinga cancer. Abasajja nga Carey Morris alina ne Nobel Prize ya chemistry ya 1993. Carey Morris akulembera department eya biochemistry ku Harvard University eyayiya gye bayita PCR, polymerase chain reaction. Abagamba
method ya PCR ekozesebwa ku banga bamapinga obulwadde obulina DNA C virus zina DNA C ezina RNA ate HIV it is a retrovirus tena DNA kitegeeza it doesn't duplicate kubanga tena DNA it has no genetic material ina transformation but transport material ya RNA it cannot duplicate kati atwe baba kozesa PCR ya polymerase chain reaction yenga agambe yagikole kola ya DNA ate bano ngaje bakozesa. There is a problem there. Go and look for false factors known to cause false HIV positive test. Factors known to cause a false HIV positive test. The World Health Organization nyingi ziringa 13 baba bagema tetanus bagema TB bagema malaria bichi bwe bakutestinga mubiri gwe guba gwatada antibodies kubanga test they don't test for the virus they test for antibody. It's an antibody test baba bakozesa etibwa Western blot eranga nagamba if you want to be negative gobadde positive mu gwange lya Uganda just get enyonyi linyo gende mu Canada. Bogenda mu Canada ngobadde mu Uganda ogenda kubeera HIV negative kubanga wano basoma emirundi esatu bakasoma emirundi esatu ekyewunyisibwa wano mu Uganda bakasoma lumu nga bulina kuba busatu lumu kansala n'ayingirirawo n'akutandikirawo kati tandika empeke tandika kitandika nga te buli commendinga nti busatu kyokka nga bagasseeko ze bayita cofactors obadde okuba endongo bwe bakakona abawala nga togize onywanga omwenge eyo n'ogwayo bikusala nga totegedde ebyo webitu they call them cofactors. Kati ogera mu Canada bakasoma emirundi 11 mu mirundi 11 emirundi 10 wobaga gyonna oli positive gumu ng'oli negative oba HIV negative. One they cause what is called the mental side yetta abantu tubulaba abantu batandika okufuna sirimu after being told they are HIV positive n'okweraliikira they begin to fall sick because that is mental side. Nagamba test gye bakola mu Russia ey'okulaga nti obwongo bufa ba prisoners of war be bakwata abana yasooka bamukuba essasi n'agwa mu maaso n'afa n'owokubiri ne bamukuba n'agwa mu maaso n'afa nga bali mu layini n'okusatu bamukuba essasi n'agwa mu maaso n'afa owokuna bamuyira amazzi n'agwa n'afa kubanga obwongo bwali bufudde nti bali bazze nga bafa kyobola they trade it with fake images to just romanticize your mind okitegeera. So just to switch you it's like shock and awe mu mbeera eyo. So that is all it about. Secondly, enkebere endala gye bayita ELISA enzyme linked immunosorbent AC they don't have the equipment eranga nayo it's an antibody test. They don't test for the virus. No genda box here stripes zigamba no one is supposed to tell anyone they are HIV positive because this test is not an HIV test, it's an antibody test. Test ye gambe antibody then atene bagamba HIV. Go read, learn more, read more and change the globe. Pako olunaku olw'enkya obadde ne Grand Abbot Dawesti Zulu ashe. Wherever you go, it's the world.